Prince Job Kukyeyo, rest in peace. Kuchakwagala yo walumbe bwe mugwako nno kakiwoko y'amasanso ne mutuuza muli tukali eno kukyalo ekyeneibowa mu igoma ly'ebutansi mu disitulikiti y'ekamuli mu kuwolekera mwana waife bambi Brenda Kayaanga yafiire mu Saudi Arabia era nga kikolebwa okuba nti bakama be abaye bamukolesa bambi n'aba mutuusisaako obuvune oba bamukubye ekyamuviireko okuva obulamu obw'ensi wabula ekiriwo bw'ire nga tuli mu mbeera ya kiyongobero amawire agasanusa gali nti AbaTik Tok era nga kusingira nga gino ni mikwano gya Brenda waidi Brenda abaire nga abalina ku mikutu ya social media naddala ku TikTok, Facebook, YouTube wona era nga abaire aweereza ino video bambi nga amanibwa ino era baine aba ku TikTok abaire nga basharinga ngana bo video bichuki olwafuni amawire gano nti Brenda bambi yafiire mu bulamu obwensi bakozesa amaino okubona nga omulambo gwa Brenda bambi guvaayo munsi ya Saudi bambi nga bagwiza wano waka nga batawa amaani ino naddala ku kampuni bambi yamutwala Brenda bamulese wano waka era nga sawe nazikibwa obula amawira agali wagesano gali nti AbaTik Tok bekozeemu bambi omulimu nga eri enumba Brenda yabeere nga azimbira abazaire be wabula enumba eno abeere nga yagisereka enumba eno yoli kubona wabula nga muzira ndigi muzira madinisa so nga kiri awo kityo mwangala so bano bagire nga babona obuvidiyo obw'enumba eno n'ekiyumba ekikaire abazaire ba Brenda mubabaire nga kitoona kyakyoona nga amaadi egagwa bambi tibalambala bayemerera balegeka amabaafu bakolesa gama bakolesa bikopo okulegeka amaadi so bagira okubona nga Brenda alesa ino airibwa eri amaani naddala eri abazaire era nga ekyembi ekiriwo nti baba wa Brenda bamisala tiyeyinza mutaki ate nga mulema aliko obulemu so kyebakoze AbaTik Tok mobilizing akasente nga bakabisa mu munaibwe bambi Queen J era nga tukitegeereku nti bano bakobye nti bali kujja kwidabiriza enumba eno Brenda yalekaire abazaire be yaba kugezaako bambi okubazimbira nga bwe bakobye nti enumba eno abeere nga yagitaku amabaati yasibasiba bisiri nja yebereka alikuwa nga muzira ndigi muzira madinisa era AbaTik Tok mikwano gya Brenda bakobye nti bali kujja kugidabiriza bali kujja kugimaliriza oba oli awo n'olusogo olulungi bali kujja kugimaliriza era nga oba oli awo gano mabulire malungi bambi eri famire balamusiza basebo ne banyabo era nga njagala okubasaasira mwenna olw'okufiirwako mukwano gwaffe abasinga twali tetumumanyi tetumulabangako naye tubeera ne baganda baffe abali e Saudi Arabia be basinga okuyita mu mbeera embi nti bagendayo kukola bagendayo kukyusa bulamu bw'abazadde baabwe nga Brenda waabadde naye ate abamu Mukama n'atabasobozesa kukomawo nga bwe bagenda nga balamu kati nze nga Queen J era nga nvudde ku TikTok eringa mutimbagano ffenna tuba tetwemanyi naye ng'omwami ono bwakobye nti waliwo TikTok embi ne TikTok ennungi kati ffe abamu twasalawo tubeere ku TikTok okulwa obulungi era nga nze eyasooka okutuusibwako ekifaananyi kya Brenda bamumpeereza nga bakola nabo bagamba nti yafudde naye tebamanyi bazadde be tebamanyi bantu be so ne bansaba nkozese TikTok eyange nteekeko mubike wakiri bazadde be basobole okumanya nti omwana waabwe yagenda okukola e Saudi Arabia yafiiriddeyo n'olw'ensonga bwe nakwata ekifaananyi kya Brenda ne nkiteekayo
olunaku olwaddako ne tulaba nga bazadde be bavuddeyo. Kyatukwatako nnyo olw'ensonga twasooka kulaba nnyumba eno bazadde ba Brenda mwe babadde basula. Ne tumanya nti Brenda bambi yalina abaana babiri n'asigazaako omu. Ne neesitula ne mukwano gwange ono ne tujja paka Busoga paka wano waka. Bwe twajja Mukama n'atuyamba ne tusangawo ennyumba Brenda gy'abadde akola gy'abadde azimbira bazadde be. Era bwe naddayo ne mbategeeza nti Brenda bambi afudde afuba kulaba nga bazadde be abajja mu nnyumba eri abateeke mu nnyumba ennungi. Ne mbasaba waakiri tufube nnyo tutuukirize ekirooto kya Brenda kyabadde yagendera e Saudi Arabia okukola. Era neebaza Mukama nti bangi banzikiririzaamu ne ntandika okuŋŋaanya ssente ennaku zonna okuva we twava wano. Naye nga nasalawo nga mmanyi nti ebintu by'okuziika ssente tuba nga tuzitwala ku nnamba z'abazadde bambi ziba zigenda kukwasaganya byakuziika. Kati nasalawo ne ŋŋamba abayisa obuyambi obw'okuziika n'amabugo bo baziyise ku nnamba z'abazadde ze twawaayo. Naye nze ne neewaayo okuyimirirawo okulaba nga nkiyimiriramu ng'omuntu nfuba okulaba nga ennyumba eno tugiggala. Kuba tunaawaayo ssente tetujja mmanya nti eggaddwa oba tezimaze. Era nga njagala okwebaza TikTok yonna mu Uganda abali wano be batono ddala. Kuba abasinga abalala bali Saudi Arabia yennyini muganda waffe gy'abadde akolera. Era nga twekuŋŋaanya alina 1,000, alina 500, alina 1,000, alina 10,000. Bwe mbaseerabidde abasinga obungi baleeta 1,000, 2,000, 500, 1,000, 2,000. Ne tufuba okulaba nga tutegedde kuba nabuuza ne bambulira ebbeeyi y'enzigi n'amadinisa. Nenzirayo ne mbategeeza era zonna ssente ne tuzisonda. Era ngenza okujja wano nga ssente ezo zaaweddeyo. Era nze nga Queen gye neeyama nti we tumala okuziika sigenda kuddayo Kampala. Ngenda sigala wano nfube okulaba ng'oba enkya oba koosa nkya bwe baba banzikiriza nkwasaganya omuntu agenda oteekamu enzigi zino mu nnaku nga 3 bwe kinaba kisobose ngenda kuva wano nga ennyumba eyo bamaze okugiggala ndyoke nzire Kampala. Naye nga mbadde mbasaba bamaama mbadde mbasaba bataata buli omu gy'ali. Tulabyeko Brenda yekka nga yafudde naye baganda baffe bangi bafiira e Saudi Arabia. Abazadde bangi bakaaba ate twebaza Mukama nti Brenda afudde guno omwezi n'akomawo guno omwezi. Tulina baganda baffe abafudde nga emyezi 6 tebakomangawo tebamanyi na gye bali. Mbadde mbasaba buli omu ssaala ye tufube nnyo okusabira baganda baffe abo kuba bambi bakola kukyusa bulamu naye ate bakolera mu kutya kuba bamanyi nti obulamu bwabwe tebuliiwo essaawa yonna. Nga bwe mbakobaire bambi nti AbaTik Tok bavuireyo n'entegeka ey'okubona nga bambi bamaliriza ennumba eya baba wa Brenda. Nga bwe tubalaze nti Brenda abeere nga alina ennumba yali kuzimbira abazaire wabula ennumba eno ebeere kalikuwa ate ng'ekyembi ekiriwo nti abazeeyi oba abakaire bataki banaku ne baba Brenda nga bambi mulema tiyeyinza. Omukyalo ono Queen gye niyasooka okufuna amawulire ga Brenda nga afiire yagabisa ku mukutu gwa TikTok. Era mweno natukobaire nti waliwo enteeka yebeekozeemu nga bali kujja kumaliriza ennumba. So Queen gye tusanyusa okulaba kitalo nnyo ekya mukwano gwo. Nze njogera Lusoga naye ntabulatabula mukaawo sibimanyi. Anyway, so gwe amawulire g'okufa kwa Brenda ogafuna otya? Nze amawulire g'okufa kwa Brenda kuba ku TikTok bammanyi nti mpisaawo eddoboozi. Kati waliwo omukyala eyantuukira nampa ekifaananyi kya Brenda ekya passport n'aŋŋamba bambi ono omwana yafudde naye tetumanyi bazadde be ate tetulina kifaananyi kye. Kati ne mugamba kale kangezeeko kye nsobola. Kati kye nakola ne nkwata akafaananyi ku passport ne nkasalako ne mpesaawo eddoboozi lyange ne ndaga nti omwana ono bambi yafiiridde Saudi Arabia naye ate bazadde be tebanaba bategeera. Era bwe nayisaawo nga leero enkeera ate Mukama n'ayamba bazadde ne bafunika. Okay. So gwe wakolera ko e Bugalabu?
Nze sikolerangako mu Buwalabu naye nkolerako mu nsi z'ebweru naye nga si mu Buwalabu. Mu nsi ki eyo? Mbadde nva mu Europe. Nsi gye bayita Netherlands. Kati nabadde naakakomawoko katono ate ebyo byansanze. Lwaki oyagala nnyo bino ebyokuyisa obulango naddala ku TikTok okuyamba abantu nga bano? Ebiseera ebisinga nga omanyi nti TikTok buli omu agigulawo kusanyuka naye ate awo olumu Mukama akuyisaamu n'akulagirawo ki ky'osobola okuyamba abantu. Kati nze bambi kyenazuula nti mu baganda baffe abasinga abali e Saudi Arabia abasinga tebasobola kweyogerera, abasinga batya ate abasinga babatiisa okuyisaawo amaloboozi. Kati oli bambi bw'aba nga atidde kati nze n'abalala abalinga nze bavaayo ne babeera amaloboozi gaabo abatasobola kuyisaawo maloboozi gaabwe. Kati bwe nakizuula nti bazadde be tubategedde bambi ne tulaba embeera y'abazadde be mwe babeera kuba twasooka laba eri ennyumba ey'ettaka ne neesitula n'omukyala gwe ntera otambula naye Jackie ne tujja. Kati bwe twajja ate kyatuzaamu amaanyi nga tusanze bambi abazimbiddeko ku nnyumba ate ng'agiserese kuba ffenna tukimanyi nti okusereka ennyumba si kyangu. Kati bwe yagisereka n'endaba nga oba olyawo abazadde basobola oyingira ennyumba kasita tubeera nga tugiggadde kuba kati balina amaziga g'omwana waabwe naye ate kiruma nti omwana kyabadde abakolera takituusizza ate n'afa. Kati awo naddirayo n'enjogera Mukama adda nnyambye nti eddoboozi lyange lyawulikika n'enjogera n'abalala aba TikTok ne tusalawo at least tuggale ennyumba eno abazadde bayingire omulala yenna anaayamba ajja kutandikiraawo. Era kyembadde nga nkola nga nteekako live mpolampola ne tusonda aleese 1,000 aleese 2,000 aleese 10,000 paka ate bwe twaziwezezza ssente kuba we nava wano navaawo ntegedde wakiri nti enzigi za ssente bwe ziti n'amadinisa ga ssente bwe ziti kati nga mmanyi omuwendo gwa ssente mwe ngenda okutambulira. Mugenda kubikola ddi? Ogenda kusooka kuddayo Kampala oba osigala wano? Kati nze nazze n'ekigenda kwera nafuddeyo nnyo at least tugende okujja okuziika nga ssente nziwezezza. Kati bwe tumala okuziika ngenda kuba njogerezeganya n'abo abagenda okubeera nga baggala ennyumba bagigale kuba kimanyi ennyumba terwawo kuggala bwe bagiggala lunaku lumu oba bbiri awo ndyoke nzireyo e Kampala naye nga nvaawo nga kyonna nkimaliriza. Twawuliddeko waliwo omulala eyabadde agambye ati agenda kugitereza enju yonna naawe wabiwuliddeko ebyo? Omwami oyo yantuukiriddeko bambi era abadde alina okujja lwakuba enkuba ekedde kutonnya naye ng'agambye agenda gezaako okutuuka wano olwaleero era sola mwogerera kati kuba zino zenjogerera zo nziyina nze nga queen naye ziri yasuubiza era yalaga mu malirivu bayidhawo kikola lwakuba tannatuuka. Kati nze mbadde njagala asooke yeetuukire then abazadde ayogerezeganye nabo twegatte tulabe tuyinza kikwasaganya tutya naye nga ye okusinza mu njogera ye akyali mu malirivu twongere essaala asobole obba nga akituukiriza kuba ye yeewaddeyo nti ayagala ennyumba eyekubibwe plasita bakole wansi kuba ne quotation bagimuweereza era n'agimpeereza n'enjira bye byetaagisa byonna nandaga nti ajja kusobola naye sinabafuna ku ssente ze wabula akyali ready okukikola. Nange mbuuza n'omuntu omulala yandiyagadde okubuuza kino ono si relative wo si wa Luganda omutima guno gujjawa gwegonjebwa? Ebiseera ebisinga ffenna tukuze nga Uganda tukimanyi nti omwana akuzibwa kyalo kiramba nti omuntu asobola okuyamba mu buto nga tomumanyi namumanyi. Kati embeera bweti bwe tuba tufiiriddwa oba wali ofiiriddwa kunze nakafiirwa taata wange emyezi si mingi naye bagenda omuziika nga siriiwo naye ate abamuziika si beebanze. Katukimanyi bambi nti Brenda ono ofunamu ak'obuntu n'otuula mu mbeera ye n'ogaba bambi omwana ono essaawa eno takyayogera naye ate abazadde bwe bali. Kati oba ng'olina obudde n'omutima oba osobola okikola era nsaba bayidhawe buli omu ali eyo gwe bw'owulira embeera yonna ng'olaba osobola ogyenyigiramu tolinda nti kanende kwini gye yabisobola naawe osobola oyisaawo eddoboozi n'ogenda n'otuukirira awantu wennyini n'oyogerezeganya ate n'osobola okikwasaganya. Okay, bambi tweyanziza wabula nga tetunaba kuvaawo bakuyita batya you thank those who gave you the donations? Yeah.
By the way, njagala otwala omukisa guno bambi okwebaza buli omu sisobola kumenya linnya kuba tuli bangi pozi sobola omenyako erinnya ly'omwami omu gwe bakwasiza naye omuwendo ogumu n'aguntuusaako kuba nagwo gwadde munjiko omwami bamuyita Tulinaawe John naye ayinza obba bayira etali wali Saudi nayo naye yantuusizaako gwe yakuŋŋaanyiza naye buli omu alina kye yawaddeyo nsobola okukugamba nti ssente zino zisuka obukadde obubiri naye ng'ate abazisonze kuliko neyaleese 10,000 neyaleese olwenda kyo nkijjukira naye nate buli omu n'aleeta yonna gye ffenna tetumanyi nange mwenye sirabangako Brenda mu maaso ge ne TikTok page ye mbadde sigirabangako naye omutima ogwo kuba singa tebazireese ate nze Queen Sandi kisobodde kuba nabagamba nze ngenda yimirirawo njiggale kasita musobola okunneesiga ne muntuusaako ssente ne tukikwasaganya so njagala okwaza buli omu alina omutima omulungi ogulumirirwa abantu nga gwe tolinda muntu akwatako wabula nga gwolumirirwa abantu mbadde nsaba tweyongere bwe tutyo tukendeeze ku mulanga gwe tukubiranga gavumenti tumanye nti naffe tusobola okwekolamu omulimu ate ne tubaako ekintu eky'omugaso kye tuyamba mu nsi yeseba. Okay, tweyanziza nange bu video mbadde mbulaba video nabulabye nga bamwe abaddewa tugenze busoga biki nendaba n'aka video akala ng'ogamba tutusa wano waka nendaba muzeeyi ne maama nga baparadinze awo bayogera biki so lwaki weyita Queen oli muzaana wa Kabaka? Siri muzaana wa Kabaka naye bambi erinnya lyampeebwa omuntu oba oli awe yalabanga ebikolwa byange bitwalibwanga Queen kati nange nenkyambala ate nengezaako kifaanana naye nga siri muzaana wa Kabaka. Boyfriend bawo? Omwami wange. Queen isooke tuyanza bambi naye okola ebyo bambi oye Queen gye bambi nga omulaba Queen akasawo kali wano sigenda kusuka wano bambi abatana bakusubscribe please go ahead and subscribe, like and share our videos.